bannange birungi si birungi ekibadde mu katale bannange esima sete kibadde kya mirembe tulengera teacher were yasigadde naye nga kigambe bantu omusajja ow'amaanyi mu kibuga gwe bayita Tiani Songo awambiddwa oye taata muzeeyi yafuna lubira owe lubira taata bamututte taata bamuwambi munne captain tusenyiwe muzeeyi zanga bamututte yabaga mbere ku stand by bane tukoze tachinifenge tukoze tia bosiko yagamba ekisooka tugende nga bwagambye tumanye olukalala lwa taata ojja alukweka tugende tufune olukalala erikola n'arijjayo tugende tufune lisiti okusinziira nga bw'omanyi taatawo tugende tufune ebikola bya taata olukalala tulugjeyo tulabe ekinaddako era bwe batu bakwatirawo eryato ne boolekere ne wale